support tetuina mbantu yensonga lwaki twagala tuyite mu kibuga abantu balabe nti tuzze ate ensonga lwaki twayagala njogere namwe kuba amanyi byeŋŋendo bagamba bibagula amaaso nenasembayo okujja wano ekamuli nga nzize bakubira miziki naye kati nkomyewo ng'ate ndi ku firimu ndala nnyo eno bagiyita mission to freedom bagiyita ki gamba mission to freedom mission to freedom mission to freedom mission to freedom Museveni yagezaako okututiisatiisa ne bigaana yagezaako okutugula ne bigaana yagezaako okututta ne bigaana kubanga eno mission tulina ogituukiriza mabasinga abali wano mbasinga obukulu newankubadde nange ekyera banga omuvubuka naye njagala obagamba baganda bange bino bye mbagamba temugenda biwulira ku tivi oba ku rediyo kubanga bino bya ddala bino bye mbagamba bye bituufu yensonga lwaki bwe mba mbibagamba bajja ne bankwata ne basiba mu kkomera naye kubanga amateeka gali kusaidi yaffe n'abantu bali kusaidi yaffe ne katonda ali kusaidi yaffe era mbayo nga mbimba okubagamba birungi byokka kubanga bwe muba bagala okujjako dikiteeta wabeerawo obuzibu abamu babakuba tiyagasi abamu ne babakuba kiboko abamu ne babakuba amasasi abalala ne babasiba abalala ne babatta naye njagala babulira mu histori tewali dikiteeta yali awangudde bantu era Museveni si edikiteeta agenda okusooka okuwangula abantu ensonga lwaki nfaanana bwetu kinyonyola amakubo agajeeka muli we gafaanana baganda bange njagala obabulira nti ekyokulwanyisa ekisinga okubeera ekyamaanyi nga kiri mu mikono gy'oyo akunyigiriza bwe bwongo bwo bwe banyigiriza era badikiteeta bonna bonna basookera mu bwongo bw'abantu ne babukyusa ne babadongowaza naye kyamukisa mulungi tituli bangi nnyo abali mu generation yaffe ababuuse era njagala babulira nga tetunaba kutaasa mibiri gyaffe tulina okusooka okutaasa obwongo bwaffe kubanga ekiri mu bwongo bwaffe kyekigenda okusalawo ekibeera ku mibiri gyaffe empingo bazitusiba ku mikono naye empingo esinga bazitusiba ku bwongo yensonga lwaki tebaagala tuwuliziganye yensonga lwaki basubira batufubye okutufuga nga batwawudde yawudde kale no njagala obategeeza keno presidential campaign si e campaign eja bulijjo eno bagiyita revolution tekibeerangawo nga bannayuganda twegasse nga bwe tuli fe totubulira nti ono oli wakabira ki ono oli wakabira ki fena tuli kimu tosobola tugamba nti ono waddiini ki ono waddiini ki fena tuli ki ekitugatta yennaku kwe kubonaabona kwe tuyitamu ffe nga bannayuganda ekitugatta lyesuubi eryebyo bye tusobola okutuukako singa tuba tuyingidde ffenna mu uganda empya kale no mikwano gyange nze siri wano nga propresa nze siri wano nga politician kuba maze ebbanga ddene ngambagamba siri politician nze siri wano nga military general nze ndi wano kukiikirira muntu wa bulijjo ndi wano kukiikirira abo abaami n'abakyala bakola mu katale naye nga bafuna katono ndi wano kukiikirira abo abaana abavuga bodaboda nga buli lunaku obeera ku risiki ndi wano kukiikirira abo abaana abakola mu bikajjo naye nga bafuna kyolo ndi wano kukiikirira abaana ba ghetto ndi wano okukiikirira abavubuka ndi wano okukiikirira abasawo ndi wano okukiikirira abasomesa ndi wano okukiikirira abo abapoliisi abo abasirikale abakola ennyo buli nnaku naye nga bafuna katono bino bye njogerako fenna bitunyiga ne bwobeera wa poliisi kyova olaba nakibagamba luli abamu ne bagamba lwaki bosoose okwongeza omusaala neŋŋamba bwe nfuuka purezidenti abo abapoliisi n'abasirikale tulina okwongeza omusaala buli omu wakiryako ne miliyoni emu atandikirwako kubanga be babakozesa tebabyagala
sentambu da Uganda yonna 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 nenga ba police commanders ba RPC ne ba DPCs bonna bafanagana bonna baba mu kitundu chechemu aba police na basirikale bonna babona bona aba police na basirikale nabo bayina bachala bafanga bazala aba police na basirikale nabo bayina abana babere wakanga tibaina school fees aba police na basirikale nabo baba sosola mu mawanga aba police na basirikale abera mu police myaka na naye gali kuranga ya koporo akana nekaja kyo kuranga kaina family ya Museveni nekavukira uka komanda ke kale no njogerako byaddala kubanga twagala Uganda nga buli omu yenkanankana ne munne nabagambye sinasemba yo kujano nga omuseba kubira miziki ketoza mweze kamuli nzimanyi yonayo naje mukowe kamuli manyiyo yemwe munkuziza mumanyi inside out mumanyi nga bwentambudde mwe muntu sizano lwalero kati lwaki nesimbye okuba kulembera okubeera president number one amateeka gagamba nti obuyinza bonna mu Uganda bw'abantu abantu be baliwa waniko omukono bwobanga oli muntu kati ejja emikono gyolaba buli awanisa omukono obuyinza bubwo era president alina kubeera mukozi wo si bosi wo Memo alaba Museveni nga bagamba I am not your servant. Kati Museveni tugenda kumujjako. Yes. Era njagala babuulira mikwano gyanga bekamuli. Ibwe munaba munnozo kubeera president wamwe, zengenda kubeera mukozi wamwe, si bosi wamwe. Ensonga lwaki nabayo nenesimbawo kubanga mmanyi ebibaluma kubanga mbamanyi I don't only know you but I feel you kubanga ndi omukumwe tumanyi mu Uganda ati buli lunaku olucha abakazi 18 abafanga bazala bafudde jjo era bafudde bazinagenda okwera saamu kago gw'ekiro nga bafudde n'enkya bwekityo bwe kibadde bwekityo bwe kiri bwekityo bwe kigenda okubeera paka nga tubikyusiza mwaba abafa temuliimu mukazi wa Salimu Sale temuliimu mukazi wa Museveni temuliimu mukazi wa abo bakazi bammwe buli lunaku olukya abaana basukka 13,300 be bafa abali under 5 years abali wansi w'emyaka 5 buli lunaku si buli wiiki si buli mwaka buli lunaku nga bafa kuba mu ddwaliro tewaliyo maragala nga bafa kubanga basawo tebali ku duty tebasasuddwa bino byenjogerako bino biwandiiko bya Ministry of Health bayinza n'okuba babakendeeza naye nga bafa nnyo okusingawo bafa olw'obwavu obw'abantu baffe nandyogedde ku bizibu bingi naye manya ebizibu bingi bye mbadde njogerako ebbanga eriyise ebiri mu Uganda ne wane busoka webiri naye wano in particular kinumanya okubanga abantu be busoga baavu nga tebusoga ngagga wane busoga wane busoga river Nile wetandikira the most important river in the world Egypt